Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya nedobozi ze IBRAH Mukasa. Yona gyosinzira okubanga olaba nkwanirizaako ku extra digest mugoba nsonga era nga wotulabira wano tusinzidde mu bitundu by'eggayaza olunaku olwaleero. Olwaleero luno tuli mu kitundu kyaffe ekyokubiri nga tukola ne kampani emanyiddwa nga Junisco Contractors and Great Finishers. Wabula nga tuli powered by Sozo Property Consultants UG abasangibwa ekireka Kamuli Road meters 15 zokka nga bano bagula ebyawaka office salon restaurant ebikozeko nga biri mu good condition. Aba Sozo basanga ekireka Kamuli Road basse ekyo enamba yabwe y'essimu eyitawo mpola mpola mu bubaka obwewalula mpola mpola mu luzungu bayita scroll. Still era tuteba mu center aba Sun Cargo Shipping Company abasangibwa ku Arua Park ekizimbe 14 Plaza. Office number eri GF07. Sun Cargo bakola ki? Bano bo basaabaza emaali okuva China paka Mombasa mu nnaku 18 zokka. Ate omusuubuzi nga kyoyagala okusuubula okimanyi naye tomanyi wakisanga mu China because China nsi nnene bakuyamba okutuukayo. Ate nga naawe ayagala okusuubula nga emaali gyoyagala okusuubula ya bbeeyi nnyo sente zibulako bakuyamba to top up n'osuubula ekyo kyoyagala. Nkutegeeza nti oli ku extra digest mugoba nsonga era nga tuli powered by those two companies Sozo nga kwotadde ne Sun Cargo Shipping Company. Wano wotulabira tukomyewo tutunuulire ekitundu kyaffe ekyokubiri. Ekitundu kyaffe ekyasooka nga tuli ne ba Junisco Contractors and Great Finishers twali mu bitundu by'Emityana era nga bano bakakensa oba bakafulu mu kuplacinga kye bayita Biodigesters era nga wotulabira wano. Pati yaffe yasooka twali tukola ku lukalu. Pati yaffe eyokubiri ne tusalawo twebuuze nti ate omuntu nga waliwo kopashali amazzi ayinza kukola atya obanga lutobazi kainda. Ne tusalawo tukole follow up ku part 2. Part 2 yeno gye tuliko olunaku olwaleero era nga woolabira wano luno partly lutobazi wabula nga bantu bali mukulaakulanyaawo mu mbeera eriwo olwaleero mu ggwanga Uganda. Of course this happens here and there naye nga tekikulobera okumanya kikyakola nangeri gy'oyinza pulesinga mu by'olina kukola. So wano bali mu kusima bagenda kubanga bapulesinga side eri bapulesinga ey'ekigoma this side bateekeyo amayinja. Tugenda kuba twegattibwako engineer Farouk okuva mu Junisco Contractors and Great Finishers abeere nga atubuulira ki ekigenda mu maaso atunnyonnyole. Alright, omulungi atulaba engineer Farouk atwegasseko nga bwensoose okunnyonnyola nti part 1 yaffe twali tutunuulira engeri gye bayinza opulesinga Biodigester ku lukalu. Part 2 tutunuulira gye bayinza ogipulesinga nga woba ozimbye mu lutobazi bwe kiri. Abalungi abatulaba nsaba babuzeeko eddakiika emu then tutandikirewo. Abalungi abatulaba nyongera obbaniriza mu kitundu kino ekyokubiri amanya Sekabira Farouk engineer wammwe Biodigester okuva mu Junisco Contractors and Great Finishers. Nga twabategeeza omulundi oguwedde nti ffe tuli bazimbi ba bizimbe tukola plumbing tukuba plan tukola byonna Katonda yenna akwatagana kuzimba. Naye ku mulundi guno twagala twongere okubeera nga bakasitoma baffe n'abantu mwenna bali eyo twongere okubeera nga tubasensera ku migaso za Biodigester septic tank na butya bwekola na butya kikyetuwa kikyetufunamu n'ebiringa ebyo. Ku mulundi guli twali ku lukalu Emityana. Kaakati ku mulundi guno tuli mu ntobazi nga teri wala eri wano kulwegayaza. So n'olw'ensonga eyo kye tuzze okubawa olwaleero. Thank you so much. Abalungi abatulaba last time bwe twali tubalaga nga gundi eno baali bagijjako manually. This time round baleese crane era nga bano bo kisinzira basooka ne batunuulira distance n'obuzito. So this time round basazeewo bakozese crane okuleeta gundi eno okugipulesinga wali. Mu comments za last piece yaffe nalaba abantu boogera ku bavubuka abaali bakozesa amaanyi awo. But this time round basazeewo bakozese motoka no crane ereete gundi eno egipulesingemu. Abatulaba baali agadde okumanya wansi wano this time round wano wabaddewo okukkamuko wali ne wa raisinga. Okay. Kakati tweyanziza nnyo bannange n'abaweereza komenti ku lw'amaanyi tubeebaza. Naye olwaleero tusazeewo tukozese crane 1 nti bw'oba oli mu ntobazi n'oleeta tanka enzito bweti n'ogituuza mu ntobazi entobazi ebekka. Kakati bw'ogituuzaamu nekka
netuula bubi ekalubizibwa nnyo okola ki okutereeza kubanga eba ekoze ki eba ekyamye naye ku mulundi guno tusazeewo tuleete crane lwansonga okwanguya omulimu, that is number one. Ng'ovudde kwanguya omulimu kigenda na kutuyambako okubeera nti eno tanka nnene okuva ku eri gye twalabye eri gye twalaba emityana yali abantu 40 eno ekozesebwa abantu 100 mu lunaku lumu 100 users a particular day. So kakati bweti bweri. Thank you so much. Lwaki ombuziza nti lwaki tukoze nga wali waggulu ate nga wano wansi. Kakati entobazi eno wetuba tugidesigninga tutunuulira amazzi gali mu buwanvu ki nti amazzi gali mu fuuti 2 gali mu fuuti 3 gali mu fuuti 1 kakati ku mulundi guno amazzi gaffe twagalabe nga gakwatira mu fuuti 2 kakati we gaba nga gakwatire mu fuuti 2 kiba kitegeeza nti tanka yo tugenda gituuza mu fuuti zaayo 3 kakati tusime fuuti 1 n'ekitundu nga tulwana okulaba nga tetutuuka ku mazzi lwaki kubanga sopu teyinza kudrainingira mu mazzi kakati tusigala tunoonya ettaka ekkalu liri ku fuuti meka wano tanka egenda kutuulawo naye nga wagenda kujjawo amazzi. So badirecting emu woojagala egende nga engineer. Ebeere wakati esooke gye bajja kukyusa lumu kawesi ebiveera lwaki wabireseeyo design So engineer sigala nga otunnyonnyola kino kye bali mu kukola kye bayita ki abatulaba bali agadde okumanya. Kaakati wano tuli kye tuyita installation kwe kutuuzaayo tanka eno. Biodigesters tetuzizimbisa mabulooka. Bw'osanga omuntu ng'akasitinga biodigester n'amabulooka oyo kubira poliisi ejje emukole ki emukwate kitegeeza mu bufunza aba yeeyiiya. Kakati eno tanka tugikasitinga nga bwe twabalaga nti twagala emitayimba twagala obutimba twagala ne seminti twagala ne sandudust okukola ekintu ekifaananako bweki nti ne wobeera okola mpanvu ng'eva eri erina kubeera nga ya buwumbe bwayo bwe buti naye tuba twagala biodigester ng'esinga ku bantu 1,000 ng'eno because this is one of the biggest capacity naye tulina amasomero essomero oyinza obutawa buno bubiri wabula n'obaweemu ennene naye with the biodigester erina okubeera ng'eri fuuti 3 oba giyite mita etya mita emu. Lwaki erina kubeera mita emu nti egiyambeko okubeera ng'ekola ki ng'egaaya kitwale nti amanyogo gandibadde gagaaya singa agamu gandibadde eri waggulu nga malala gali eno wansi wabula byonna bigayiza mu kifo ekifunda. So ne bwebeera ze etya ne bwebeera nnene etya erina kubeera fuuti 3 obwanvu then negaziwa bugazi ku ttaka. Katusooke tutereezeemuko wano. Yes, Extra Digest mugoba nsonga kwoli ali mu kutulaba IBRAH Mukasa gemanya gange era nkutegeeza nti tuli powered by Sozo Property Consultants UG era nga wotulabira ntuli gayaza tutunuulira abazimba biki bye mwali ettanidde ensangi zino kwe kubeera nti ebintu nga bino it's the order of the day nti abantu tebakyasima binnya kukola septic tanks awo ensi egenda evaawo kati abantu kye bakola baleeta zino ze bayita biodigester ne baleeta system bweti ne bagiplacingawo nga nzimbire ddala. Tuli powered by Sankago Shipping Company basangibwa ku Arua Park ekizimbe 14 Plaza GF07 office number nga bano basaabaze maali okuva China paka Mombasa mu nnaku 18 zokka. Wekwate Sankago gw'omusuubuzi ate nga gwayagala okusuubula nga kyayagala okusuubula omanyi we kiri mu China ng'omanyi kyayagala okusuubula naye tomanyi we kisangibwa mu China weekwata bwekwasi bano ne bakutuusaayo bulungi nnyo n'obeera nga otuuka ku kyoyagala okusuubula ate nga gwayagala okusuubula nga ssente zibulako still aba Sankago bakuyambako okutoping up emaali okutoping up essente n'obeera nga kyosuubula okifuna bulungi bw'otuuka e Kampala n'obaddiza akasente kaabwe. Tuli wano Nakwero tutunuulira aba Junisco contractors. This is our second part. Part yaffe yasooka twali tutunuulira engeri gye bayinza okuplacinga ku lukalu oba abazimbye ku lukalu. Part yaffe part 2 ne tugamba nti yes
tutunuulira Uganda nga Uganda erina ebitundu bingi nnyo, erina ekitundu nga lukalu waliwo n'entobazi. So at the end of the day netugamba nti twagala tutunuulire abazimbye ku ntobazi kiba kitya, bapulesinga batya ekintu kino, because tuba tumanyi nti olusimako katini nnyo bwoti gaba mazzi meereere. So we tuli akadde kano twagala kubanga tutunuulira mu lutobazi bapulesinga batya. Engineer, abatulaba balyagadde okumanya mu mbeera eno eriwo essaawa eno kati emmotoka ewagamidde kyekiddako wano kakati emmotoka nayo nga bw'ogitunira naye nyini ewagamidde. So singa twagireese n'engalo nga bwe twalaga ku documentary yaffe ewedde, kitegeeza nti yandibadde otuwa obuzibu bw'amaanyi lwa nsonga nti nga bwe tulaba wansi wano nti waliwo ettaka eryeribumbabumba. Kakati ebbumba eryo singa ligikwata n'etatereera bulungi, kiba kitegeeza nti ejja kukola ki, ejja kalubiriza omulimu. Kyova olaba tuba twetaaga emmotoka bweti, emmotoka ebadde wala ng'esinziira, kakati twetaaga esembereko esobole okubeera ng'ekyusa tanka eno mu buterevu bwa. Abantu abalegadde okumanya zino tanka, project yaffe yasemberayo ddala oba yasookera ddala twali ku capacity y'abantu 40. Eno capacity y'abantu 100. So the biggest capacity eya tanka mugoyinga for abantu bameka? Kakati the biggest capacity can go as far as you wish, as big as you may want. Ransonga kakati eno mu moldi ezitambula oba abantu enamba y'abantu ekyasinza okuba ennyingi, we go up to 100. Tukitwala nti twagala okubeera nga tuinstolinga tank eno katugambe ku ddwaliro. Tubala nti eddwaliro we liba nga ekyamazima liyingiza abantu 2. Tukakasa nti the 100 people may use the toilet, the other may go for a short call. So kwegamba newegaba makanga gano getuliko tutunuulira ne tugamba amaka gano gagenda containing abantu bameka, then this is the capacity we lay. Kakati ku luno this is the capacity enene so far eri mu katale. Naye tulina amasomero linagamba nze nina abaana 5. So kitegeeza bwoba n'abaana 5 kitegeeza tugenda casting ekintu naye nga tukicastingira ku ground depending on the capacity. So kitegeeza capacities zidependinga ku bantu. Tulina somero twetaaga abantu 100, tulina gundi twetaaga abantu 3. Tugenda to designing according to capacities. Mo last episode yaffe people had questions like Biodigester obuwunga buli mubuteekamu how often era kumala bbanga ki era bw'oba wakuddamu kubuteekamu oddamu after what period of time? Kakati kyetuyita bioactivators ziyite enzymes ziri ze twateekamu ku mulundi guli. Bioactivators ezo tuziteekamu once in a lifetime. Bwe tuba tuteekamu wano nga tuteekamu toddamu kuteekamu. One of the advantages of a biodigester, it is maintenance free. Teyeetaaga kuddamu kulabirira yabadde ki, it is maintenance free. That is why you normally tell people nti tugiziika wansi mu ttaka toddamu gikola ki, kugirabako. Okujjako ne tuba ne inspection manhole nga gye twabalako mu episode ewedde nga tubalaga nti wano osobola ogimonitalingira efunye obuzibu tekyatwala. This is where we can see it from. Oba etwala oba tekyatwala nga tugimonitalingira wano naye it is maintenance free. Diro oyongeramu obuwungu obwo singa tustaddemu sabbuuni ayitiridde nkiddamu ayitiridde mu septic eno. Lwaki tugamba ayitiridde? Tetujja kugamba abantu tebooza toyi. Omuntu ajja kujja akwate liquid soap ke akute ku toyi eyo amazzi agasindike. Naye singa omuntu ajja n'akwate abantu abamu bamanyi ogenda binabireyo n'akonya ku ngoyeze n'amala n'ayiwa mu toyi. Ekyo singa kikolebwa buli lunaku etuuka n'ekwata neba nga tekyakola ki, tekyatambula. Kati tujja ate ne tuginywamu this time with a cesspool ne tuginywamu. Bwe tumala oginywamu then ne tuzzamu bioactivators ezo neddamu nekola ki. So akantu ako njagala okaddemu in case singa abantu baba bataddemu ebikontana nayo mutuuka time ne mujja ne mugibikkula ne munywamu. Kakati tetunywamu nga bwe twalaba ku episode eri tulina ebituli ebyali waggulu engeri ebiri ku kisaanikira kiri oba ku sirabu eyo. Ebituli ebyo bituyambako okubeera nga enywebwamu singa eba ekwatidde. So with this inspection manual etuyambako netulaga nti waliwo obuzibu. Kakati awo nga tugenda nga tutakula. Bwe tugitakula then nga tuginywamu singa eba ewagamiddemu ekintu. Waliwo abantu abalina embeera embi kuba katugitwale nti yabapangisa. Omupangisa ajja kujja ye yeyambitse ekipapula kya sementi akiteekeyo
oluvannyuma lwekiteekayo then we get a problem. Okay, so ye embeera eriwo era nga nkutegeeza nti oli ku extra digest mugoba nsonga IBRAH Mukasa gemanya gange tutunuulira enzimba empya eriwo era nga wootulabira wano tuli mu bitundu by'eggayaza Nakwero gye bali mu kuinstallinga Biodigester era nga oli mu kugiraba embeera ye eri mu kugenda mu maaso wabula nga nkutegeeza nti tuli powered by Sozo Property Consultants UG abasangibwa ekirekaawo Kamuliro limiters 15 zokka batuteekamu essente okusobozesa program eno okubeerawo abasozo bagula ebyawaka saloon office ne restaurant ebikoze mu good condition amamotoka nyumba oba ettaka abasozo basange ekireka ku Kamuliro limiters 15 zokka ate nga gwe atasobodde genda kireka osobola okufuna enamba yaabwe y'essimu weri wansi awo eyitaayitawo mpola mu bubaka obwewalula nkugamba ekintu kiri kimu nti gw'omusuubuzi munnayuganda awangalire Uganda oba China ng'oli musuubuzi kampani yazze okunaazaako ennaku eriyemu bagiyita Suncargo Shipping Company ng'aba Suncargo bano basangibwa ku Arua Park ekizimbe ekimanyiddwa nga 14 Plaza GF07 Suncargo bakugamba nti gwayagala okusubula nga kyoyagala okusubula okimanyi naye tomanyi wekisangibwa mu China because China nsi nnene obeekwata n'obakubira essimu oba n'oweereza WhatsApp awo gy'olaba awo ate gwe ayagala okusubula nga ssente zo zibulako olina certain product gy'oyagala okusubula weekwata Suncargo as well bajja kutopingira up emaali bwonaabo gitusize Kampala obasasule ssente zaabwe. Extra Digest IBRAH Mukasa gemanya nga tulina Junisco contractors and great finishers abali mu kuinstallinga system eno okulaba nga buli kimu kitambula bulungi nnyo. Okay, so kakati batch placings very well like you've been explaining nti manually it is hard okukiplacinga but since bamaze okiplacinga omuntu watulaba ayagala kumanya in our last episode walaga abantu nti otabula obuwunga bwe muyita bioactivators ne babuyiwamu so wano step kyeddako kakati wano kijja kuba kyekimu era ne wano tujja kwetaaga bioactivators naye ku guno omulundi tugenda teekamu emikebe ebiri oba giyite hafu kilo kubanga etiini emu ebeeramu kota kakati kuno tugenda kuteekamu emikebe ebiri lwaki this is 100 users capacity ya mita 2 kwemu ziyite fuuti 3 ku 6 bwe bunene bwerina. So kakati eno awo tuba tugenda kuteekako gundi bioactivators then wetumala tuteekemu payipu zaffe tufulumye tujje mu sockpit yaffe eno eri waggulu naye twabagambe nti it is a French drain. With a French drain tetwetaaga kukka nnyo wansi mu ttaka wabula twetaaga just ewantu nga wawanvu nga woolaba nti mpanvu okuva eno mpaka eri tuli mu fuuti nga 10 then ne tugaziwa fuuti ziringa nga 6 kakati amazzi tukakaza ndi gagenda ku drainingira wano mu ntobazi tanka yebeera wansi ng'ate sockpit eri waggulu nga bwe twayongedde okubannyonnyola nti wali wetusima ekisooka ne tusima tanka wegenda ne tukakasa nti amazzi gali mu fuuti mmeka wano twagazudde nti gali mu fuuti 2 oluvannyuma lw'okuba mu fuuti 2 kitegeeza nti drainage yaffe eno oba French drain oba giyite sockpit tetugenda kusima ya fuuti oba 3 oba mmeka wabula tusalako haafu y'amazzi gali ge tulabye tugasanze mu fuuti 2 twetaaga fuuti etya fuuti emu esigale wansi ng'ewaniridde amazzi obutajja mu sockpit so bwetyo bwetambula ebbanga lyonna nga tejjudde wano bagenda kubeerawo mayinja all throughout nga bwe bali mugapangawo then portion eri esigadde eri omwami oli gy'ayimiridde mufiiringayo mu backfiringa naki kakati eyo yonna tugenda kujjuzayo ettaka kakati singa amazzi gasukka lwakuba wano the good thing nti twagagjewo twagadraininze out amazzi bwe gaba nga mangi tugadraininga out oba tugayoolawo bwe tumala okugayoolawo then ne tuzzaawo ettaka logiki alimu ekyo nti twagala amazzi gave mu ttaka ate gadde eno lwaki entobazi eyina levo yaayo nti bw'osima enkumbi emu bweti amazzi we gaba gabadde era amazzi we gavaayo gatuula mu nkumbi eyo etya emu toyinza gasanga nti gatambudde ne gafulaadinga kitegeeza bw'ogajje era ogenda ogakola ki ogenda ogasanga so sisitemu eyo neba nga egenda kutambula bwetyo emyaka gyonna n'ebisiibo kakati bwe tunywawo amazzi gali ne tujjuzaawo ettaka then nekikala kakati kitegeeza nti kungulu konna tugenda kulaba ttaka lyereere wabula nga amazzi gasigadde wansi gye gakola ki gye gazannyira so system eno di amazzi lwe ga raising okuva wansi eno ne gakosa gundi eno tanka eno kakati tetugasuubira ku raisinga so ate singa
tuteekamu singa wabaawo amazzi nga gajjudde katugambe ge twasanze mu fuuti 2 ne gajjula bulungi nnyo ne tugawa obudde ne gamera ne tujjuza mu bujjuza ttaka amazzi ago gaddamu ne gajjula ne gakola ki ne gayingira mu ttanka lwansonga nti tugawadde access okubeera nga gakola ki nga gatambula naye bwe tugajjawo ne tugadraininga out ne tuteekawo ettaka ne wakala we are good. Okay, this is our second episode. The first episode twali tukulaga engeri gye bayinza okuplacinga this system ku lukalu era nga ebibuuzo mubadde mubuuza bingi nnyo. How about those abali mu swamp area? Ne tusalawo era tukole case study about a swamp area we wano we tuli olunaku olwaleero bakulaga nti the other time round system ate eri amayinja ge gabeera wansi then tanka nebeera waggulu. This time round mu kifo ekiri swamp nga kino amayinja ge gabeera waggulu tanka neetula wansi. Tulina aba Unisco contractors and great finishers nga be bakafulu bokola system eno. They are great innovators and inventors era nga tusazeewo tutambule nabo tulabe ekintu kitambula kitya. In our first episode bino byonna byakolebwa manually n'abavubuka nga be babikosa n'amaanyi gaabwe. This time round kweno capacity eya over 100 people bakozesa crane okulaba nga buli kimu bakikola. Tetugenda kubanga tusukawo olunaku lwaleero aba Unisco ayagala bakukolere search ekintu bwe kiti enamba yaabwe y'essimu tugitaddewo waggulu awo eriko ekigambo Unisco. Just call that number for business oba any inquiry regarding this system. Era nga neeno system nga bwe batunyonyola last time era nayo ejja kubanga generating gas akolenga amasanyalaze mu nyumba at the same time afumbe emmere. IBRAH Mukasa gemanya gange tuli powered by Sozo Property Consultants UG abasangibwa ekirekawo Kamuli Road meters 15 zokka. Namba yaabwe y'essimu oyitawaawo mpola bakubireko oba WhatsApp them nga bano batunuulira ebyawaka office ne restaurant nga kwotadde ettaka amayumba emmotoka n'ebigwa mu Koweri. Abasozo basangibwa kireka Kamuli Road meters 15 zokka. Ate nga still tuli powered by Sun Cargo Shipping Company abasangibwa ku Arua Park ekizimbe ekimanyiddwa nga 14 Plaza GF07 nga basaabaza emmaali okuva e China paka Mombasa mu nnaku 18 zokka. Gw'omusuubuzi ali e Uganda n'ali e China kampani eriemu yokka egenda okudduukirira mu mbeera eyo eyitibwa Sun Cargo Shipping Company. Bekwate oba banoonyeko ku namba y'essimu eyitabwawo. Lastly nga tuwunzika Engineer Farouk obubaka bw'obusembayo eri bannayuganda batulaba. Bannayuganda ngenda basaba twekwate nnyo ku nkulaakulana n'ebintu ebipya. Abantu abesinga batya nnyo okugeza ku kintu ekipya naddala nga biodigester zino abamu baziinako bayasa alaba nga akantu katono naye nga bwe twabanyonyola biodigester tetusaana kuzimba guli oguntu ogunene wabula the science behind the biodigester are the bioactivators oba enzymes. Kakati eno capacity ogiraba ntono nnyo naye bwe tugamba nti ekozesebwa abantu 100 olunaku lumu neba nga tegenda kujjula mpaka lwe tulifa ebintu nga bino mbigezeeko mpozi nyongera okubajjukiza nti tusangibwa Kololo Prince House 5 Roti 45 okuliraana Crane Advocates tusangibwa ne ku kizimbe ky'amakanga we Nalukolongo era ku level ya 2 tuzimba ebizimbe tukola plumbing byonna ebigwa mu koyo okubeera nga ozimba bikwasagana n'omusenyu byonna wekwate Unisco contractors and great finishers. IBRAH Mukasa gemanyaga kulwa extra digest mugoba nsonga tetugenda kubanga tusukawo nakola tusinzidde gayaza gye tubadde nga tutunulira our second part oba part 2 oba second episode neba Unisco contractors and great finishers. Njala kubaza Idris Lukwago, Daniel Mugoya ne Tony Senabulya mbagaliza ebiseera birungi mwebale kubanga mu followinga. Call these guys, consult, contact them for inquiries muberenga mumanya wano ne wali. Njala kwebaza aba Sozo Property Consultants UG mwebale kututeeka mu sente nebaze ne Sun Cargo Shipping Company mwebale kututeeka mu sente. Sozo basangibwa kireka Kamuli Road meters 15 zokka nga bano batulibya waka office and restaurant ebikolazeeko nga biri mu good condition ate nga ba Sun Cargo basaabaza emmaali okuva e China paka Mombasa mu nnaku 18 zokka ate okuva e Mombasa ne bagitwala mu warehouses ez'enjawulo mu ggwanga Uganda. IBRAH Mukasa gemanya gange mubeere bulungi mweraba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. See you next time.